Wakoma muganda ngenda kuangwayo uli. Musajile watogenda wala. Musajile walikuwa nyumba isasa kile kanga. Ndio mkana lebo. Ndio mkana wale agalo lya badangenda. Gwe nalini. Musajile wano. Wali muchikuwa chei. Mulenga mudi. Kona lebo. Wandi baba. Ojaitaba. Tukuita kona lebo. Ojai na amanya akaida. Ya bilawo. Omusaja yabayiba. Omusaja ono kazi. Kenzo. Ono bawalezo. Weboza mucho buzamu. Chiyabayiba kana akayiba. Bibawebyo. Kati wadde wagwa kalulu tusigaze ekitibwa. Abalonzi bekyaka naye tusigaze. Ai, mukulu nedda ate mwatu tulandaza ate. Munange bokora lebo. Osibyo otya munange. Pyramid yeye nteso mubira yagenda na anje ademu tulire batunge kichita tachimbo wewe mutyo aze ene sifunda nnyo omusajja yali mu pyramid pozi yakakulu kutebisanja bime andi akatufuga asatu mu nga walabula alinga agire abaana bechaze ne bamukola mwatu ate mwatu mwamuntu era nakabala era ne munange tetuza ate mwatu kudda mwe nakabela ne bamusinga kambuze tatachimbo ekyokugwa akalulu benda kye kikusanyusa be engama tunyiza kituluma sinasanyuka kona kusanya omutima gwanumye watulumye na mama uti munange kona kambuze omutima gujani naye kali kambuze bobera awo nga bali mukulanga kubanga eno gundi ya feno constitution Constitution enegundi ya birekate bikumenya bobaddeyo ewuwo nogamba kugamba ositule family number oje wane wange odde muku okudala esonga endese gye ngenda okwogera kale tuveeye bulire ensonga kubanga mbadde nange onsanze ngenda ku lugendo kakati munange kona lebu omutima gumbaddeyo ne gunuma kwe ngamba omuntu bwafiirwa nazzi kuno omuntu bwazaala abalongo nga bagende bamugamba bweza bwa mukasa omuntu bwafiirwa ne bamutwalira amangu ne bamugamba muno kitalo nnyo kati kona lebo bwabeera afudde tuleeta ki tuleeta kopironi kumpi era omuntu aba afudde kuba kati bwekwetegerereza ddala olinga olubalaza lwa pyramid olubalaza bulijjo kwoyitira tokyakkiriza oyadde okutwalayo embaliga yadde okuteekayo omutwe ebibyo byaweddeyo kati oli atakulabisa ng'ogagala ozimba mikolo tutudde mukube engalo kona leba atuusa yonna n'olyoka ogagala ngulimu n'akabbulubulu kati saa zino tewakyali akutya n'okukuba nkukuba n'enkuyiwa amanyi ne gakutera mu kabeera kukuba nga tolina gyowaaba nze ngaba bw'obaddaawo osalawo gyo manyirire